Yes, yonda josinzira okubanga kumkutu kuwali tugamba bugambi subscribinga onyigena kakado subalo kubanga ufuna updates gena maso mugwanga. Eranga olna kuluwa lero mauli legetu kulete de fena tumanyi nti omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine olna kuluwe guru yavuddeyo nabanga withdrawing a petition ye okuva mu Supreme Court yeti ya gambi yeti. Supreme Court eri biased ate yekubiridde nnyo saidi nagamba nti ye ng'omuntu tagenda kusobola kubanga asigazayo petition yeyo era kyagenda okukola y'omusango n'aguza mu bantu basobole kubanga bagenda oguhandolinga mu kkooti y'abantu naye ate ekintu kino abalooya ab'enjawulo bavuddeyo ne bakyanalyzingamuko ne bagamba nti ate Bobi Wine yandiyolekera obuzibu buzibu ki ku makya ga leero waliwo looya omu owa Museveni amanyiddwa nga Kashillingi. Kashillingi ono avuddeyo n'aleeta bwino ku nsonga eyo n'agamba nti omukulu Bobi Wine ono ayinza okuba ye ng'omuntu kye yakoze decision yagikoze nga ye teyeebuzizaako balooya be naye ekikulu ekiriwo nti bonga bo Bobi Wine okuwithdrawinga omusango guno okuva mu kkooti kyalagidde eddala nti bonga bo ku saidi yaabwe kigenda kuba nga kibakolera olw'ensonga nti bo beetegese okubanga Bobi Wine bamubiringa ssente mpitirivu owulira bagenda mubiringa ssente mpitirivu owulira era ssente ezo kigenze okonfambingibwa nga bagenda kuba bamubiringira mu billions owulira mu buwumbi Kashillingi ono agambye tugenda kuba tumubiringira mu buwumbi era bagezaako kubanga ba warming up okusobola okubanga ba setting costs zino era era tujukirako ne mabega kawo omukulu amanyiddwa nga chairman Nyanzi mukulu wa Bobi Wine naye yavaayo nasobola okubanga yatwala nsereko mu kkooti era we byagenda okugwa nga nsereka musinze Nyanzi naye bamukuba biru yalina okukola ki kujisasula kati esaawa zino Kashillingi avuddeyo looya wa Museveni n'agamba nti Bobi Wine ayinza okuba teyakitegedde naye ffe katusetinge tuwominge tusobole okuba nga tumukuba biiru owulira tumukuba biiru egenda kuba mu buwumbi. Yes, gegamu kumawulire agagenda maso mu ggwanga ffe wano tukuwa updates zonna like ng'onyigena akakade osobole okuba nga ofuna updates zonna ezigenda maso mu ggwanga.